Kabaka waba kabaka ntori katondo wama osukulumye ebirala byonna osukulumye okutegeera kwaffe osukulumye okumanya kwaffe osukulumye abagezi gezi osukulumye n'ab'ebitiibwa osukulumye n'ab'amaanyi terina omu akufaanana mukama ddala terina omu akwenkana ayi katonda omulungi tukizudde nti oli mukulu tukizudde ayi kabaka w'abakabaka nti tewali maanyi malala gonna gakwenkana ayi omusumba ow'ekisa ddala oyimusibwe kabaka w'abakabaka oyimusibwe katonda wange tukuwa ekitiibwa n'amatendo kubanga oli mulungi. There is no one.
Yeah.
Be done in the city, because there is no one.
Father God, there is no one. There is no one. There is no one. Yes, Lord. There is no one like you. Katonde yewunyisa oli Katonda w'amaanyi oli mulokozi w'abantu bonna okusingira ddala owabakkiriza tuwa erinnya lyo ekitiibwa tuwa erinnya lyo amatendo tukuyimusa waggulu tukwebaza olw'obulungi bwo n'ekisa kyo webale Mukama kubanga obadde mulungi gye tuli obadde mwesigwa gye tuli obadde wa kisa gye tuli otulaze okwagala okunene Oli mulungi Mukama. Ekitiibwa n'amatendo bikuddire. Tukwebaza okuyita mu mwana wa Yesu Kristo. Olw'ekisa eky'obulamu, olw'ekisa eky'obulokozi, n'olw'ekisa eky'enjiri gye watwesigisa. Kubanga watulanga tuli beesigwa n'otuyita mu mulimu guno. Tukwebaza olw'eddoboozi ly'enjiri Mukama. Eriri mu kutambula nga libuna amawanga. Era ng'oli mabega waali okulaba ng'olituukiriza. Erinnya ettukuvu lyebazibwe. Tusaba nno Mukama nga tuli maaso go era nga tuli maaso g'abaganda baffe b'otuyitidde okwogera ekigambo kyo taata omulungi oyogere eri obulamu bwabwe yogere eri emitima gy'abantu ekigambo kyo kiwulukuke kituuke ku nsonda zonna ne ku nkomerero zonna ez'ensi kikole ebinene kikole eby'amaanyi kikole ebikulu eri obulamu bw'abantu kiyimuse abalwadde ku bitanda byabwe kibawe obulamu Tato mulungi ataggwawo kireete essuubi ery'obulamu bannamwandu ne mulekwa kireete emirembe lwe yaggwamu emirembe ekigambo kyo kiyambe omunaku kubanga Bayibuli egamba nti wajja okubuulira enjiri eri abanaku leka Mukama enjiri eno ey'obwakabaka ebuulirwe eri obulamu bw'abanaku obajje mu bunaku bwabwe obafuula ab'ekitalo ogulumizibwe era otenderezebwe gwe ayimusa mu fufu n'otuuza n'abalangira weebazibwe gwe asitula ku lubungo n'otuuza mu kitiibwa tukkiriza nti oli Katonda omulungi era omwesigwa byokola bya bwesigwa era olw'obwesigwa obwo naffe by'otwesigisizza
tuli wano okubyesigisa abantu abalala abalisobola okubyesigisa n'abalala. Kitiibwa kikudde n'amatendo mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amen. Mukama waffe Yesu yeebazibwe nnyo. Mwenna mwenna ab'oluganda abatuwulira abatulaba yena gye muli. Yena gye muli mawanga ag'enjawulo. Kebe Uganda. Ezibe ensi ezituliraanye eza East Africa na Africa. Ate olw'okuba Mukama bawadde ekisa kibatambuza n'amawanga abalamuyina n'amawanga amalala ag'emulimu. Twebaza Katonda ku lw'obulamu bwammwe abakuumi okutuusa ku ssaawa ya leero. Era tukkiriza oyo abeera omulamu nti agenda bakola bulungi obutagambika. Aleluya. Ne leero tuweredde omukisa okubanga tuli maaso gammwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nze musumba Bizimungu Everest Freeman, ilingai na Worship Center wane Kisugu wa Bigalo, Kampala, Uganda. Nze ndi maaso gammwe olwaleero. Era nga bulijjo Mukama atukoze bulungi era n'omusumba John Kisakye ali wamu naffe. Ye musumba asumba ekkanisa ya Covenant International Church oba Ministries. Naye eri wano Kisugu, Kampala, Uganda. Twebaza Katonda olw'ekisa ky'atuwadde musumba John. Tuli ku ddoboozi lya njiri. Ddoboozi lya njiri nalyogeddeko n'ekusinga nayogedde nnyo ku bujulizi bwange. Engeri gy'omanyi nti wabaddewo kkoozi y'okw'obujulizi. Mukama abadde ankuzizza ng'ampadde anyongedde emyaka egy'okubeera omulamu. Era olwaleero ssebo natandise omwaka gwange ogwa 5-3. Mukama tumwebaze. Kati nakagutambulako olunaku lumu. Mukama lwaweddeko. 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 N'essaawa entonotono. Naye kamukamu gwe muki? Era lujja kubeerawo lutinga era ntambuza gwa 5-4. Mukama nga bali omulamu n'ekigambo kye kiri ekiramu. Olw'okuba tukyalinayo emirimu gy'akyalala tumuweereze. Kituufu. Tukyasuubira okuba tukyalina emyaka egy'okubeerawo. Ate ebyali bitulya nabitumalawo Mukama yatuyamba nti ebyali tubonya tebikyatulya tebikyatumalawo. So tuziba bujja ng'empungu. Era kye kyawandiikibwa kye nasomye eggulo nti naye abalindirira Mukama mu Yesaya essuula ya 40 olunyi lwa 3:1. Jaliza bujja amaanyi gaabwe balitumbira ng'empungu, balitambula ne batazirika, balidduka ne batakoowa. Naye mbu ate abavubuka batamulindirira awamu balikoowa. Mbu ate balizirika n'okugwa ne bagwa ate mbu ne bagwira ddala. So twebaza Mukama ebyali bitusuulira ddala Mukama yabijjawo. Tuyimiridde nga tujjuwa erinnya lya Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Worship team Mukama abawe nnyo omukisa. So musumba John, mu ddoboozi ly'enjiri tuli mu lugendo olw'obulokozi. Mu lugendo olw'obulokozi tutuuse ku mutwe omunene era gwe tuze twogerako gwe bayita obwesigwa. Twalabanga waliwo ebintu bisatu bye nayogerako. Nali mbigambako nagamba gobera ebiragiro. Mukama tomuvaako mu lugendo. Ate mwesige mu lugendo olwo. Naye ate ekirala beera mwesigwa. Kati awo we twasimbawo nnyo essira. Kubanga twalabanga ekigambo kino eky'okubeera mwesigwa kigazi nnyo, kinene nnyo. Tuyinza obutakimalayo naye omwoyo mutukuvu mulungi okyogerako akiwulira, omwoyo mutukuvu n'akimuyigiza ate mu bugazi bwakyo ne bunene bwakyo. Mukama yeebazibwe. So tujja tuga ku ky'obwesigwa. Kati nali ntuuse ku musajja wa Katonda amuyita Daniel ne banne omwali gwe baayitanga Sadrak, Mesak ne Abedenego, amannya Aspenaz, omukungu wa Kabaka Nabukadduneza ge yabatuuma. N'asooka bakwa kulawo gali agaba agaka Ananiya ne Misayeri n'abatyawo gano agaba Katonda baabwe Abedinego. Actually ekigambo Abedinego kirimu Oluswahili, okimanyi ekyo? Abedinego okimanyi ekyo nti kirimu Oluswahili? Ekigambo mu Luswahili kibaita abudu kwe kusinza. Okiwulidde? Kati bano Abakaludaaya bakiyitanga Abed naye nga kiri abudu nego. Mu abudu nego. Kati nego yali Katonda Abakaludaaya. Kati badira omuvubuka ne bamukaze ne bamutyako erinnya lya abudu nego, abedi nego, omuntu asinza sinza nego.
Asinza katonda wa kaludai. Waba kaludai waitanga nego. Ochuwede. Kati waina wa katonda wa bulichika. Mwalimu katonda ayaze mele. Mwalimu ajibaza. Mwalimu atonye sen kuba. Mwalimu agavolu zalo. Mwalimu na aluma. Bulichimu chaina katonda. Chaina katonda. So bagende wa kaza kwa manyago. Saduraki, Mesaki, ne Abedi, nego. Mkama iwa zibwenye. So tuata nikila musule soka. Ne tusoma nyirizali nga tuasome nyirizali tezali nyingi na yenga tuli mukutunya Daniel nga bamazo batu samubunyage kabaka nayo gere ebigambe byale bikuru na ganti munonyeze mbavubuka abavumbaka bakaba Isiraeli mumfunye mabavubuka abaina amasa amalungi abaina embala abaina embala nnungi abaina amasa amalungi abalungi okutunulira okiwolede okuyimirira maso ya kabaka abagezi abango kuyigirizibwa kati mwamalobato tulanga kati ngabaina qualification yezu niwe malobaleta mubayigirize mubayigiriza ate amagezi ga bakaludayo nempisa za bakaludayo bomalecho mbaleta kati natikete kanaka ngamazina agamandi mubawe kumere yange nomwenge gwange kali musuma jo ina ninjogera ku nsunga zifana kubaito na ye olinyoro omunana musule soka Bible yegere kyamba chikuru nega Daniel nate samutima gwe. Obute yononesa na mere ya kabaka. Olinyoro mwenda sutwali soma. Niyono mwenda ambo Daniel bamala kutesa mutima gwe. Daniel bwa amala kutesa mu mutima gwe nge chiteso che chimazo kwata. Bible bweti bwe gamba. Muzikize nsome ko olinyoro mwenda runo. Njagala John otuwo kubikulirwa ko ulira abantu wa olunyoro omwanana olwo mwendo omwanana lugama anti na ye Daniel natesa mu mutima gwe obuto yononyesanga ne mmeri ya kabaka ni wankubale n'omwenge gwanyo gwe yanywanga kye yava asaba omukulu w'abalaawe aleme okweyononyesanga uli olwo mwenda ne Katonda n'alabisa Daniel ekisa noku sasirwa mumaso gw'omukulu w'abalaawe. Sumba John. Yatandikira nga esonge chetusimo kunonyamu. Obwesu aba Daniel wali ludda. Obwesu. Mukama akwokisa tukwaniriza. Amina neza nyo musumba. Nze nongera kutandikira wali wa watandikiranga alonza spinners ogenda okulonda abavubuka abo. Mu qualifications ngenda kutandikira. Enkola ya bakaludaya basokanga kuchusa identity yo. Omuntu akujja ke erinnya lyo nakuwa erinnya eririye. Abayagala kuchusa identity kubanga erinnya lyo omuntu ya identity ye. Bano be Bulaniya. Ne bali mubatu mamanya agaba kaludaya. Babajjako identity yo we Bulaniya. Babateka ko identity ndale etali yabwe. In other words, bali mubafula abantu bebatali. Kasita omuntu otuusa identity ye kyangu muyingizaamu n'ebirala. Kyobulaba kabaka aga nti mulonda abangu okuyigirizibwa kitegeeza kyangu obayigiriza empisa eno endala. Obajja mu biri ebyabwe nga tutuusiza identity yaabwe obassaamu enjigiriza endala ey'ekikaludaaya. Bwe munaamala mubayigirize n'okulya endya gye tulyamu. Kati ungeno kutandikira nti omuntu bw'amala okujja ke erinnya lyo n'akuwa erinnya eddala bayinza n'okuyita abaali bakumanyi nga tokyayitaba oga bayita gwe aga nti anze sinze oyo oyo sinze nze bampita nze linnye nze Abednego sikyali Misayiri oyo siyenze kati kabaka yali akiteeseza nti kasita amala okutuusa identity yaabwe kyangu bakozesa ekintu ekirala kyonna kyonna kyanaaba ayagala. Naye njagala nnyo olunyiri lw'osomye olw'omunaana olw'okuteesa kwa Daniel. Daniel tateesa na muntu yenna. Ekisinga tutta oba tulemesa okukola okwagala kwa Katonda. Buli kye tugenda okukola twagala kiteesa na bantu. Naye Daniel ateesa na mutima gwe. Emitima gy'abalala ne gituteeseza. Ne buli lw'oba ng'ogenda kukola kino ddala nga kya bwa Katonda naye n'oteesa n'omutima gwo n'ogamba naye kino
sijja kikola njagala nnyo muyimbi mukwano gwange Joseph Ssegawa yayimba olulimi alaga nti kubanga nnina gye njagala okulaga nnina yesiriya nnina ebyantama nnina ebyantama lwagala nnyo nange oluyimbi nnina byesinywa kubanga mubanagenda gye ngenda olina okusalawo okubaako byewefiiriza nenga bosazeewo gwe wenyini gwe wesalirawo sinakuuza ndi gwaddola bootya obaddola muli obaddola Daniel n'ateesa n'omutima gwe n'agamba sigenda kulya kweyonoonesa sinakulya kitwandiisa okulya yakiyita kweyonoonesa sigenda kweyonoonesa na mmere ya kabaka ngategeeza kulya okulya omuntu yena yenna awangula okulya aba awangudde mbuno obulamu bw'olugendo luno olw'obulokozi wangi olugendo lw'obulokozi kasito owangula okulya kasito okukema nnamba emu gagwafuusa nnamba emu mu kulya obanga emmere n'ereka okufuuka ekikulu gy'oli kankulaga emmere emmere katonda ajyogerako mu ssula y'omunaana ekitabo ekyamateeka nozanyiri lwakubiri oba lwakusatu ng'agamba nti nakulumya enjala njoke nkumanyise nti omuntu tabeera mulamu lwa mmere yokka ogezesa okusooka katonda kwaleeta okulaga nti kino kasita okiwangula ekyemmere ojja kuba omaze okuwangula point namba bbiri yesu okemebwakwe mu ddungu amaze okusiba ennaku 40 ekikemo kyasooka okuwangula mmere kyemutega nti bw'owangula okulya mu lugendo luno olw'obulokozi oba ogenda kuwangula okulya nekutabeera priority kankulage nti kazibeere gavumenti zino ez'okunsi zetubeeramu kasaba gamba nti oyo yalya aba takyayogeranga bwe yayogeranga kuba kitegeerera nti yalya bye yayogeranga luli si byayogera kati engeri gyalabangamu ebintu luli babamaze okulya amaaso gakyuka funa galumirinanga nebimagnifyinga nobiraba bulala ate ekyo nigenda maaso nekintu kyokulya kino kuli ate okigaziza nnyo mu bulamu bwange kasito Daniel tateesa na kintu kiraba kyona kyonna tateesa na kulonagana bakatonda babakayudaaya ye yamanya nti kasita mpangule emmere ya kabaka nja kuba mpangudde bakatonda babakaludaaya kasita mpangule emmere ye nja kuba mpangudde obukaludaaya bwonnaobukaludaaya bonna bonna nomata bankyusiza eri nkiwangulira wano kanzikirize ndye doodo kanzikirize ndyebye kyovaolaba nti Daniyeri buli kiragiro kye baaleetanga yalinanga mundamu ye amaanyi naye kasita omala okulya kyolidde kikumalamu amaanyi emmere y'abakaludaaya emalamu amaanyi kankulage bayibuli esomesa muwebulaniyano za sula ya 11 24 kankulage ku musajja oyo musa babeega nti musa bwe yamala okukula n'agaana okuddamu okuyitibwa mutabani wa muwala wa Falaawo mbu ne yeerekereza ebirungi by'emisiri n'asalawo waakiri okubonaabonanga n'abantu ba Katonda mbu ng'aleka okusanyusibwa okw'akaseera akatono waakiri alondeko ekivume kya Kristo kubanga kyo kimalira mu bulamu butaggwaawo kaakati omuntu ekyo Daniyeri kye yakola okugaana emmere afaanana nga Musa eyeerekereza okulyenga ku mmeeza ne kabaka Falaawo okuva mu lubiri nga tebamukase nga si muddu nga mwana eyaliiridde entebe ya Falaawo ng'ekiseera kyonna asobola okutula mu bwakabaka nga ye kabaka w'emisiri naye bwe yageraageranya ku minzaani naga nti bino byendi mu kulya ku mmeeza ya kabaka emmere gyendi mu kulya n'ekitiibwa kyendimu ekyakaseera akatono sigenda kigeraageranya n'okubeera omu ku bantu ba Katonda wadde babonaabona naye kange nembeera omu ku bo kiki Musa kyazuulaawo kyekiri kyegga nti bw'ovaako identity yo Musa yategeera nti siri mutabani wa mulafalawo zisiri mu Misiri wadde nakulira mu lubiri wadde nkuze ndya mmere ya mu lubiri wadde nkuze ono muyita mami nono nkuze muyita oli ejjajja wange Falaawo muyita jjajja n'abantu abandaba bamanyi nti ndi mwana wa wano naye si yenze n'ekitiibwa kyempeba kya wano n'ebyonna byonna ntegedde bya bulimba that's not who I am nzirayo mu identity yange nze ndi mwebulaniya siri mu Misiri wadde nakulanga ndi wano n'olulimi lwabano lwe boogera naluyiga naye that's not who I am kati ekyo kabaka
Uwaba karuda ya chagezako kujamba na identity yawe, abaseko identity endala. Endala. Katene nuzi ya gama nti, osobola kutuse rinyari yangi, nyeto osobola kutuse chendi. Osobola kutuse rinyari yangi, nenze manyi munda munze, nze Danieli. Nze Danieli. Era kubanga nze Danieli, nganye siri ya mereki. Siri ya mereki. Kati omuntu ye na yena. Mumere muno. Mumere muno. Mwemwari. Mwemwari echinyuse cho kuchusa direct ya bantu. Exactly. Exactly. Chovola bantu obulamu bwabo nabo nawa debachusa manya gabwe na yembala yabwe tiyachuka. Ne singa bakiriza ne bali ya kumere ya Kabaka. Singa bakiriza kuwange mere ya Kabaka dogo. Dogo lye nyini. Musura ya 10 ya Kabaka cho kubiri wali yesura ya 25. Olunyiri wabiri mu mwenda. Kabaka goba wambanga nga bakuba Yerusalem goba atola bamuyitanga Kabaka inyali lidusemu ne Kabaka oyo Bible eganti waliwo Kabaka yali obwa Kabaka Babylon mbunamujja mukomera nga wayise emyaka jali ya 3 musanve gyobusibe mbugo yamujjayo namugamba okuva olwa leero ogenda kubera ngomu kubanaalyanga ku meza yange katochali musibe naye ogenda kuyisibwanga Kabaka mbu enaku zezo nazo chovola tada muko ogeru wako na hali yange mmele yobu waka waka Babuloni. Okay. Omuntu ye naye na akuroga akulisa mmele. Akulisa mmele. Aa, wanu, muburombo nemu mpisa zao no kunsi. Baga manti echintu, echikumo Uruganda, kulia. Mbu Uruganda, kulia. Kati okulia kintu kya bulabe nnyo omuntu kasita wangulo olubuto kasita wangulo okulia kasita wangule mmere aba wangudde Oluganda kulia Bible yogera ekigambo nzakizo bakikwatagana ne gamanti obwakabaka bwa Katonda si kulia nakunywa naye butuukirivu n'emirembe n'essanyu mu moyo mutukuvu kati ebintu by'obwakabaka kasitori tegera otandika okwewala enkola ebintu gye bikolamu wano otandika okwewala enkola ebintu gye bikolamu wano kubanga bakabaka abatali babwe akatonda ebyokulya byabwe biwongebwa yes kati Danieli ekyo kyakola nga simanyi wali kibikolebwa musumba Danieli nga bamuganya okusaba nga bamuganya okugenda nga bamugamba asinze ng'ekibumbe mtu omuntu atakisinze eyo sura ya mukaga mutakizi wa kusaba Katonda mulala aina kusaba kibumbe ne bateke teka kulwa Danieli ne Danieli Bible ega nasabanga emirundi emeka esatu nga akola na yongera mujia nga atunulanga mudirisa nabuda madirisa agatunulanga Yerusalem ruwacha asabanga tuna Yerusalem kubanga Sulemani yalinga asabanga onge kanise yagamba ai Katonda wange omuntu ena jali beranga yonna bwana tunuzanga amasoge eye nyumba eno kati Danieli wacha tuno Yerusalem yali atunne wali yekaru yes amasoge ega tunuzanga Yerusalem mwanga we wali enyumba ya Katonda kitegeza nti ye teyera bila Katonda owe Sayuni yachuka yali mbunyage ne yali ekitegeza nti ne joli bera yonna boli tusa amasogo no gatunuze Sayuni chovola bagula madirisa agatunulanga Yerusalem na tunulanga yo nasabanga emirundi esatu Katonda wa Yerusalem gwereka yo na muwanguze empologoma kati Danieli yali agamanya agajawali kukutesa na mutima gwe mutandiko wali mutandikwa kutesa na mutima gwe eiteza musima isa isoko eiteza chikola nyama kuru engeri jobera watandika mu ebintu engeri chikola nyama kuru amanyi ge kizimbe chonna Dalimusinzi. Amani gomuti gono gwala gwagaza dewe guti gali mu mirandira. Waliwo party endale etalabika mu bulamu bwaffe. Eyo party ye etalabika. Getumanyi fefeka. Eyate ye yamanyi nnyo okusinga party ne ya exposer. Musumba bizimu ngo avuge motoka ya amanyi musumba bizimu ne musajjo oyo mukama musanyusiza abantu balaba party eyo ne waliwo party yo endala Jebatamanyi. Eyo party yo ne Katonda. Eyo party yetufula. Chinecho kungulwe chila vika.
kino ekyokungulu ekirabika kyekiri yubu kyagamba nti omuti we gutemebwa naye enkonge yaago n'esigalawo omuti ogwo waliwo esimenti gulina mekolaki neguliroka naye omuti ogwo ogina okuba ng'emirandira gyagwo gyali gyasimba buziba ngabate mabate makyakungulwa kyakungulwa ekirabika naye nga foundation yasigalayo kati kitegeeza nti omuntu ayinza okukola kine okusanyawo bino ebirabika nebo abatasanyizaawo kiri ekitalabika kiri kyenkola nga ndi mu kisenge kyange kiri kyenkola nga ndi nzekka ekyo kyenkola nenyingirako mu kusaba n'okusiiba gw'oyinza kundaba olwaleero noga ti omusajja alya bulungi nenyina ekirala kyenkola nga siri mu kulya ekyo kyekifuulo weŋŋenda okuliira awo mbanyinawenva ekitalabika ekyo yenjiri gye nabulira ku sande waffe nga namba bantu wakati wakati wa Katonda okusubiza ekisuubizo n'ekisuubizo okutuukirira wakati awo eyo gapo eri gapo eri awo gapo eri tugandi mukama kyawandikibwa ojja omwavu mu nfuufu n'omutuuza n'abalangira eyo gapo eri mukuva mu nfuufu n'okutuula n'abalangira waliwo ekiri awo mukama kyatagambe ekyo kubanga Katonda takubulira biri wakati awo ye mukama akubuulira bigenda kubaawo ate abantu abasinga obungi balaba eno mbalangira kati gwe kati bakusanga eno mbalangira ganti kale bano besiimye kale ffe twamulabanga twamulabanga naye ate okuba aliwo yamuyamba kireka balinamuwa ssente naye waliwo gaapu eri awo wakati w'okuva mu nfuufu okutula n'abalangira era singa oli ajja nakusanga otuli n'abalangira nakubuuza byali bitya there is a story eyo gaapu we wali omuntu weyawulira chapati eyo gaapu nagituma process nze process eyo awo nga zemusulira naati ngaozewoze nabwewoze asika chapati natugaga nti kubanja emitwalo ebiri gya chapati nobuuza chapati eziweza emitwalo ebiri ate ezebisiro chapati yali yabisatu ate nga azikuula mu siramu kati oweza emitwalo ebiri oba omaze okulya chapati nsa oba olidde chapati kakati nti Katonda kati bantu bakusanga eno ng'oli wakkose nebagamba nti kale abo bamalako ali ku lusaniya pakinga motoka n'ali embizi nga bwayagala nanga babo kira kasente babanzibe waliwo Katonda kyabaakoze mumasekati kakati ekyo mukama kyagenda okukola mu process eyo woganira mu process eyo kiyite nti woosalirawo woteeseza n'omutima gwo n'ogamba naye wadde biri bwe biti wadde ndi mu munyage ekituufu emmere ya kabaka Danieri yali tajagala yandibadde ajagala naye nga singa agirya kyenjogero ekyo mu bulamu bw'omubiri ezeyaza omubiri emmere yakabaka tewooma oba ojagala omanyi nga gibasiikamu enkoko oba ojagala omanyi bufewakabaka kubanga eva wali ku nsonda yakyaki neko ku nsonda wali eno emmere yakabaka nakuliko nemmere gyotomanyi bw'osoma amplified bible sina mmere mu mmere emmere bakabaka gye baalyanga yabanga yanjawulo ku mmere eya bulijjo bagiyita rich food otambula emmeeza mpaka eri sibye bino byaffe byebakuba ejjiiko buto najjulamu eno emmere eriko n'omuntu asooka ojjekebejo oba ddala eri fit to be eaten by the king oba tiyayononese terimu food poison tesobola kukola poison mu mubiri gwe wali wagikebera okakasa nti etuse ku kigera eriyo nabakulaga woolina okutandikira buli kimu nti oba otandika na kano kasupu kano kusooka n'owuutako kyovalaba eno emmere nga bagambye Mephibosheth nti ogenda giryanga buli lunaku abaka Dawudi yakola simu naganze mbwe nfu onkoze eki ekyamwogeze sikirala bamwga nti ojja kulyanga ku mmeezi oku buli lunaku nagamba kiki onnanze eki nze twalina mukwano gaffe nga buli otukuŋŋaana musumba nga buli otukuŋŋaana basumba nga alina obujulizi baga nti nzenzaani okuwasa omukazi oli bwe bujulizi oli kasi aga nti nze nempasa omumbejja nzenzaani okuza bishop yamugaa toddanga mukyogera ekigambo ekyo ye yaani
Yeyani go awasa. Era bishop ya muyamba nyo. Akati okuteso. Mefuza sagati, nze mwefu. Singenga ku meza yo. Alinge yegoba ku meza. Alinge yegoba. Emmere yo kwakabake ba mmere. Mmere yo bakabake ba mmere. Kati Danieli okutesa no mutima gwaji gani? Tulowoza nti chali changu. Wali wo kusala wo. Kibaita sacrifice. Aha, wali wo sadako ganti. Nebwe bwengera agera nyemmere eno. Nentuna nemu maso lugendo lwange bwende mbere no mandi de destiny wali right. Abantu abamu ngabali de destiny zaabo okay chogere ngere bulunje echo ngemere yobogiria amagenda go where it de kastoki za noje tibaita ko ali enkuta where it we mazewo ayafe budu bagamba titogeza ako no lye ji ewe filizo muula kati kwa kwesu ya muula buli jili olaba Nkoko. Buli jinkoko. Oliyomu. Eh. Nenga ofiriza abantu na munana waka. Abandi de buli mtu echifi. Teri kumala. Wali abantu. Tuna basaje bali ya majina lya tuleta. Nali atule. Nali atraji kona na ajiria. Ah, zina laba yalira kwa nebikuta. Ndasuwe na meketila kona. Suwe na meketila kona. Kakati. Ngoku susa kumuluisa. Bwechi tuwe chifana na ukulio kule siwaku. Okulia kasitoku wangula. Esau. Borie mele ne ya kabake soka. Iye. Ngatote sana mutima gonti ya haa. Sigenda jiria. O inache wefiriza. Destiny wojiride. Jamochi wa gameti. Woba wejiride. Kasito sala u. Nuri mele ya kabaka. Kasito sala nuri mele ya kabaka. Obo lide ama genda go. Actually dukira alina mubu sibe. Alina mubu sibe. Alina mbuwambi. Mbuwambi chizibu okusalira okubanga mbuwambi tukira gira nyanti. Ochari mumbera. Alu msajia gandhi wajita rambu. Hey rambu. Mbera ye rambu. Kazinga rambu. Gama. Toi sigo salawo. Sigo salawo. Ona kuwaya salawo. Rambu ye kusalirawo. Aha. Na yaba sajia haba ina magenda. Yaba tegede katonda wabu. Chovola ba nuwanda. Danieli ya yogere chigambecho. Hey. Tina yaba manji katonda wabu. Hey, hey. Bali baba amanyi. Aha. Yaba likolebio buzira. Echo chiyakola chavuzira. Chavuzira. Echo deni chagama ndi. Nente sana umutima guangu. Butenu nisamele ya kabake. Echo chavuzira. Ogane mere. Ngate chisera chavudu. Singa Danieli ya liye mereyo. Ebi tabote vyandi mtegezi. Zate miyake yobudu juwedeko. Yari azibila wa amasu. Wambe te. Destiny aliye komao. Destiny aliye komao. Tetuani mwebe nako. Teyandi onge. Tetuani mutegede nako. Wani mutegede dotia. Wani mutegede dotia. Wali yaba ntunga. Bwakole ekintu. Akoma kuhuli ruwao. Akoma kuhuli ruwao. Oyo. Paula ino misa tegwayo gela kwa ya Maleke Tesalonika. Yali. Yali mako. Rumla ya. Bamu itanga Dema. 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 Dema mkwano kwa ngenyomu manji. Dema. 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 Dema rawe mele ya kawa kala kati. Paulo. Mila kati. Msasila msasila. Mbate Bela yo. Mta. Mta. Kangenenji yo bula. Mta. Tesalonika mchari chibuga chari kumwaro. Bunago vile mirembe. Nago vile mirembe. Paulo na amoke dako. Kati. Simu bulunji. Simu bulunji. Aga Dema ya andekao. Na ye ulaba nga Dema luasembo ukogeru wako. Toda mkulaba Dema. Dema yari ya. Dema ze namusomo katabonga ya fa. Hey. Namusu wako mkatabu wanga yafa. Tiyatuka mulugenu. Akatabu kamu Kristu. Hey, kamu Kristu. Hey. Omusanga yafira mchilombe cha gorodi. Yalengela zabu. Nachama. Kati enemiri ya kabake rete romuntu kuchama. E kuja kumula mua. Kuliruwa chama kuchama. Atenjuki atuli kulugenu la ulokozi. Tosoba la kusiga la kulugendo. Kati chonga manti mulugendo wa nolo mlokozi. Hey. Walona watu ya kwa stage. Ngalwe mele ya kabaka. Mungi guamu ne njara yona. Kangambaga na. Loko mao. Kangambaga wanita watu laba. Mzaya, bamu itange Esau. Simba kati. Esau ya gama anti. Obusika unanga sari. Aha. Kwe mpomu kuyo nze neri. Tuwala vyo ya gara. Yonedi ya mwo gira ku. Emeri. Gira maso. Kwa kena kulugendo lwa blokozi. Hey. Katumala nito kulugendo lwa blokozi. Wasimbula yu na jiwasimbula. Ogenda. Yes. Nedu kila mulugendo runo. Uruwa tukena genye kungendo zo kunsi. Hey. Bobo simbula ogena masaka. Hey. Walu urukaya. Butu kia rukaya.
emisito jita jitimu undeveru wa mujiti awo mukwano kango ya sumuli akabaya najamu kasoli ya mfungu msori ya suze aganti wabali ya misito kasene kasoli wa na suso msori nalia uruwa utuka uruwa points wali ebiyaki ebiyasava kakati changu nyo mbobanga tomanyi destiny yo ogane mtufu katumutu yongira yoji vyo kulia vili wano vyo kulia vili wano kwa wala mtu wanito bisanga kondakta kambile mwano papa gange ni mbuza ndizine sigata wano no sigara kuhunti ezitalizizo ezitalizizo kakati nolu gendo luno uruwa blokozi waliwo wotu kaya ochejagala ochimanyi waliwo busubuzi bingi ne iyo busubuzi yasi okungu ateruka yo the toilets je sira akobatu sira akobatembe iba toilets ngeruka we watu okawe chi jangu barera wali nga butoilet bulinga 10 ninga buliko na nabatembe yabayitandi na kila watu ensambia ba ensambia ko dwaliro ngeli aba wala botuka wati ku mulyango dwaliro abaga anti customer wali wali ku mmere kati eruka yawo abenya mate bakuyita abe micho mate bakuyita na ye abatoyi be bakuyita ba block kasamu fuma mate mu bus ba block customer ile nyonjo nuna wama enu ye nyonjo kati osolo kusiga eruka ya nga papa siyo sigadde ku michomo neno maliriza ngoli bloka toilet changu nyo kati bwo tatesa na mutima gwo nogana ye ninaje endaga wano si endaga na ye omuntu anatesa na mutima gwe I know kubanga ina musumba mu internet yawandika katabo purpose driven life Rick Warren ya gamant obulamu obwekigendererwa a purpose driven life buba akojebulaga oba kechigendirwa kizibu nnyo okuma okochama baba ina destiny baba inajebula amababu inajebulaga totally driven by any other power but driven by a purpose echirubirwa chechibuvuga echirubirwa chechimtwala mmaso kati kankulage kati chitelanti kankulage ne chitelanti mulugendo muno embandu tambula teke dokubanga nyene echirubirirwa nyo siko ala setani taina chirubiriru kubanga bamubuza anti over banaga anti nze vakuta kwenjera musi aliyao umusanga mukona muganti mperekera kwanga tugende kumuntu kamanga na mwana mperekera kwanga tugende iyo spirit sana so jeteka ne mbana baba nyo atebwe benge kute spirit mbi nyo kubango otani ko kulivinga a useless life obulamu obutagasa obulamu obutaina chiki nyo bulamu nobona obulina chigenderwa buba mu do's and don'ts okay ezo tele muntu azi ku settingira ezo goze settingira mbulamu otesa na mutima gwo okay no gama nti nze sijja kwambalanga bwenti nze sijja kulyanga bwenti nze sijja genanga we wanobwati nze sijja kolanga bwenti I know who I am nga sibiri byo kuyimba byakayimba I know who I am kubanga njogede ruzungu kubanga I know who I am even the devil knows who he is yes teri atamanyi chali yes no mutami ba manyi chali inyo kati erecho tekwe wanse neka sotegera choli nga chabwa katonda kasotegera choli nga chirimu ekigendererwa chobwa katonda ye papa seri kasto chitegera otandika okubanga ne wobo singanye biringanga ebizibu ne wobo singanye biringanga ebikaluba ne kubanga gwoi nache chowategere chobwa katonda eri obulamu bwo gwecho kulabira konti Yusuf ngali mu kinya nze kino kyendozo kyajja munda mutima gwe yagamba nalaba okwolesebwa nga ndaba emunyenye n'omwezi nga binvunamire nalaba ebinywa by'abaganda bange nga binvunamire ekinywa kyange ekinya saakiraba ekinya kino saakirabamu kati birooto byange simuli kinya kiba tekirimu so akinsuddemu akwezensobano siwenyina okubeera wakiteekamu ekiri part entwala mu kiri kye nalaba sera bakonga ndi house boy wapo kiraba talajana talajana sera bakonga bantu ndicho sakira banga bantu nda then chandi banga kino chandi banga kiri part
eyakiri kyengendo okukola ki kyengendo okufuuka yalamba anti Yusufu yali ali mu kinya abazungu baziyita batyo traini z'owansi the underground tunnels tunnels ye Yusufu yali abatano yalaba tano emutwala yalaba tano kubanga alina ekigendererwa ne mu kinyomo yayitayinza kufiiramu kubanga omuntu aliko ekigendererwa tafa akanchogere nga kigamba bano kibagamba buli muntu yenna ali mukunda bolwairo naye nga obulamu obuliko ekigendererwa nkulayiridde Katonda atula muguru tosobola kufa newakufumba nga ewafumbakatiawo singamba denkera mubitabo yange nandijukidde enjiri gye najibuuliirako wano yansanyusa nnyo enjiri eyo n'abantu yebakola bulungi enjiri eyo mukama yagimpa enjiri egamba nti firimu sitatafa tafa kumusobola okulaba nga awedde kati awedde kati yasobola kufa tafa kati enyonyebwatu kayenaavaamu bwomu yenaavaamu bwomu nga mulamu nti abantu abaliko ekigendererwa mu bulamu tebafa kati kyenva ntegera nti kiri ekigaiga nti emitawaana gy'omutuukirivu gyemingi ebibonoobono ebyomutuukirivu byebingi naye Katonda anamulokola mu byonna Katonda akulokola mu byonna ye mukama takusuubiza nti aa bigenda kuba byangu agandi bijja kuba bingi bijja kuba bingi naye mu byonna Yesu n'agamba nti mu nsi mulina ennaku abantu basoma byonyiriro batologa nti mu nsi mulimu ennaku mu nsi mulina ennaku nyingi naye mugume nze nkimaze ogiwangula kakati tuddeyo emabega nti mu bulamu buno bw'otegeera ki ky'oli nga identity y'omulabe tagikubyeko kubanga abantu abatulaba ekintu ky'olina okukuuma mu bulamu bwo okusinga byonna ye identity yo identity okutegeera gwani ndi mwana wa Katonda I'm born again ekyo bino byetegedde okukola bino byetegedde obutakola nze siri waliwo yali kabaka yagamba nti mujje tubatwale mu nsi efaanagana ng'eyaffe nga balina olulimi olufaanagananga olwamu nti eno ensi olumu erina weyagala okusika omuntu omutwale mu kifaanaganayali agamba Keezeekiya mu Isaaya 37 tukutwale mu nsi efaanagana efaananga yeefaananyiriza ngaeyaeno bifambo waliwo akalawo ke balangako ebizigo bakagambanga batyabo bikolanga samona bikolanga nobeera mu bulamu ng'otambula aga nti ekkubo no lifaananga lyo mala agendera muno lifaanana era byebimu kiza nti omuntu alina ekigendo talina kutambulira mu bintu kubanga bifaanana bufaanana olina kutambulira mu kituufu kyewategeera ky'otekeddwa okutaa mu identity entuufu kasita omala okutegeera ky'oli kubanga nali nsoma njagala nnyo olumu okukola research ku bigambo ebimu kati nga nnoonyeza ku kigambo glory ekitiibwa glory the glory of God yes the glory of God erugandika ekitiibwa kya Katonda kike the word glory mu lulimi oluyonaani kitegeeza culture the culture of God kati bwe tuba nga tumaze okulokoka nga tugamba nti ekitiibwa kya Mukama kirinaffe kitegeeza culture ya Katonda erinaffe kitegeeza abantu abagenda okujja gye tuli tebalina kulabulaba ekitiibwa kya Katonda naye balaba kalica ya Katonda nti bwe batulaba balaba ebintu engeri gye bikolamu mu ggulu nga bwe bikolebwa ku nsi fe bwe tuli sooka onyonyole kalica kati kalica sooka onyonyole kalica munda kikantono nnyo kalica omuntu akitegeera n'okitegeera kubanga kalica fenafena abantu tuzaalibwanga buli muntu alina kalica ye kati kankuwe ky'okulabirako ate si gwe ogyetonderawo Ojisangawo. Kati kalicha kitegeeza nti singo ova wano ngoli musajja muganda twali Nairobi omwaka guli ogwagwa twali neba bishop Ndensibe n'abasumba banja bamepi yali 2018 nga tuli Nairobi wansi ku paaka ya bus nga waliwo omukyala atunda emmere enganda woteri y'abaganda nga tetugenze kulya sukuma wiki na ugali nga bye bali Nairobi ne tugenda tulya ettooke erinyige nengege mu kinyeebwa ne emmere yennyini ey'e Uganda nga nsibemu ekyayi kitegeeza singa mba mbeera Nairobi
nga ndegala kulya endya ye Uganda setaka kulinya basi kujja Kampala nsigalanga ndi Nairobi naye nga ndya ngawe nandiride nga ndiwa eranga babera mu restaurant yo mukyalo ne Nairobi kali cheriwo oboli Buganda kali cheriwo oboli Buganda nembo z'abantu abalimu ye mama jacket kigali exactly ye mama jacket kigali hotel ya Laganda nywanyi jalire che misana kakati ndi era n'abantu abayo wadde kigali wali Nairobi osanga boga ya Luganda mubera mu restaurant ngabalimu mulinga abali e Kampala mulinga abali e Uganda ndi kati kaliche ye yakatonda bwe malo tukamu omuntu yetaga genda muguru teyeta gagenda muguru kumanya bintu bikolewawa muguru okinyonyo detata kitegeza nti ngaba bikolewa muguru we bikolewa na wansi. That is when the kingdom comes. Kati kingdom tuli Nairobi tuli Kampala na ye kaliche ekola wano yaguru ya muguru era ne malaika baba muguru nakka asinga amanya nti yenagenda Chisugu. Inagena Chisugu. We wali restauranti. We wali mkola yebi mtunga mebikola. Oh, mkuru. Glory to God. Kati ya wangu waba ina mind yeyo. Deva kule chindu eche dani lichari. Glory to God. Ate yo message nene. Deva kule chindu eche dani lichari mkola. Nti eguru libali yaka. Yesu chaganti. Oba kawa kawa. Buke. Buma lokoka. Bia ya gana mkola. Bia wanonga mkola. Bia mkola wano Chinese restauranti. Kati mchene diyeta kamala genda. Shanghai. Baitewa kati ya wakande virus. Enoka ya Wuhan. Tewe tayari na Wuhan. Wuhan, wali Shanghai. Wali Wuhan. Wali wu Indian restaurant inga. Tewe tayari agenda Bombay. Na kamla liye njini wewe yindi kubaje wa. Tu agenda mu birthday ya mzee intensive. Tuwali fena. Tewe tukende kula hundi temu. Netu singa na basaji wa China. Ngabali batude wansi webati. Emere vamo mukeri. Obuntumulinga babalema batude kwa webati. Ngemere. Bali emere tokota. Kati echo bali kali chaya bali China bali China bali China nenga Kampala tebeta kumala genda China kati yeye nkola mukama jaya ngala oh wechisa mukama tuwechisa ekitiba choku tukamu ke kali chaya katonda kali chayo eke weka kati kitegeza nti omuganda avo onagende Nairobi anonya restaurant ya baganda ye kumere nganda omuganda avo onagende Kigali anonya mama jaka ye kumere nganda malaika avo muguru najja wana e Kampala anonya kanisa ye guru kanisa ye guru kati mvude gamba ndi katonda atuyambe identity ninda ko ne restaurant sinyingi nyingi restaurant sinyingi ne restaurant za guru suri ye muntu ya guru Chinese restaurants size ziri mu Kampala zokka muri mwendala muri mwendala no mchanya tagenda yo mchanya tagenda yo mchanya tuzeka toka mugo aine mmene ya yani wali ya boda la Chinese restaurant Chinese restaurant taina lugzungu lalo amanyi lwe rumwa lumala wa boda ya ino kweso utinga kakati kangula genti mubuli nsi wone Uganda waliwo Mexican food omu Mexico aita genda mu China aita ya kudewe Mexico waliwo no Mexico waliwo Indian waliwo Chinese waliwo buli kuzini yo nayo na eyabuli nsiye wa kati kole nsobi oje mu restaurant ye Kisugu obagenti mpemeli aba China nensobi endala gitume nti Chinese restaurant nenga munda bye mufunga temuli mu China omu China bajja yaga nti erinya lieryo erinya laga nti ye wafe na ye emere yamu mchaina alwani si ye wafe kati malaika ainzo okujja na yingira ngalooza nti erinya liraga nti Jesus worship center nyaga ni chwa savinga si che wafe Holy Spirit power momwe mtu kumunaja bwati ngaze mu restaurant ya Holy Spirit bwati akero jina mu bwati Neda, ni mufumba sivye vyo. Ni mufumba sivye vyo. Checha sambisa yese, mitu ya sambu restaurant ya Yerusalemu. Chebiari vye vyo. Nige ni mwari njawa. Glory to God. Enjiri. Wadai, mkawa mulu unje, enjiri. Eno njiri. Nino dobo ziri ya njiri. Mkama yeba zibwe. Mkama yeba zibwe. Bobori mulu gendo luno, luo mulo kozi. Gendereda. Tetusaka kumalayo bigambo bino. Tetusaka kumalayo bigambo bino. Niyo inacho ufunye. Nga nange bwe inacho mfunye. Tebazo moyo mutukufu.
aina kyatubikulidde wano woli wonna twala ekigambo kino nti kuuma ekitiibwa kyeggulu kyewaweebwa era making a sure nti ku menu ebintu ebiriko byaggulu totalikamu bitali byaggulu bw'otabikamu bitali byeggulu ojja kutwalira omukyayina katunkuma ku sowaani amukuyire abasumba abali wano ku kamera eno nga mulimu kutulaba mbegayiridde nnyo tandika okukyusa menu kalanti tendawako gwako dda ku menu yeggulu dda kalica yeggulu beera mwesigwamu ebyebakwesigisa tosuubulayo birala tobagamba nabayiriza akalala kalica tebagiyiyiza kalica yekuyiyiza sigwa ogiyiyiza mukama yebazibu twebaza katonda olwa meseji eno mpanvu nkulu tuze tunula Danieli nti n'ateesa mu mutima gwe okusigala ng'akyakuuma ennono y'obuwangwa bwe waabwe kyekyamusabisa ng'atunudde Yerusaalemu gw'osaba otunuddewo osaba otunuddewo ennaku zino amadirisa twagakyusa gatunudde mu Amerika amadirisa twagakyusa gatunudde Bungereza amadirisa twagakyusa gatunudde mu bisibo ogira bw'oti ng'ekisibo ky'okabirira kalica ya Katonda ogivuddeko omuddu wa Katonda kyabagana ayimusa amaaso gange eri ensozi okubeekana kulivaawa kuliva eri Mukama leka tudde ku nnono y'eggulu leka tudde ku mbala y'eggulu ekitiibwa kya Katonda kiryoke kikke kifugire mufu neewunyiza okola na kigambo glory kitegeeza kalica kalica etambula n'amawanga kati bwe tuba tuli ggwanga ddonde bwe tuba tuli kika kitukuvu bwe tuba tuli bantu ba nvuma Katonda be yeerokolera kitegeeza asane kalica ye ejje tukoleremu ekitiibwa kya Mukama kityo kikaggolo oba okyakiyimba buyimbi nti ekitiibwa kya Mukama kijje nga kikka tekimala gakka okutuusa okukkiriza okubeera adopted by the culture of the glory of God Mukama yeebazibwe Mukama batuweere omukisa John sabe sala sabira abantu bane sala mu linnya lya Yesu kale katusabe kitaffe atagwawo twagala kwebaza kubanga oli mulungi twagala kwebaza olw'ekisa ky'otuwadde ogaba n'ekigambo kyo n'abantu bo mu linnya lya Mukama waffe Yesu nsabidde buli mukazi andaba buli musajja andaba na buli muntu yenna gy'oli yonna Katonda akunyambalize ekisa obwakabaka bwe buke mu bulamu bwo bwebunaka mu bulamu bwono byayagala biryoke bikolebwe mu ggwe nga bikolebwa mu ggulu Katonda anyweze emikono gyo w'obadde onafuidde mu lugendo akwambaza amaanyi ageeyongerayo oddemu amaanyi ogume omwoyo kubanga yatandika omulungi mu ggwe ajja kugulabirira era ajja kugumaliriza Katonda akunyambalize ekisa oyige okugaana oyige okugaana kubanga kino Danieli kyeyakola Danieli n'agaana n'agaana era tusomye nga ne mu Ebulaniya esula 10:24 mbune Musa bwe yamala okukula n'agaana Katonda akwambaze ekisa ekigaana obeeko byogaana mu lugendo obeeko byogaana wadde bimasamasa wadde birabikanga ebirungi naye nga byagala okubba ekifaananyi kyo okuwa ekifaananyi ekirala nga byagala okubba embalayo byagala okubba kikyoli bikuwa ekirala bikuwa identity endala y'Abakaludaaya Mukama akuwa amanya gabiwangula kama akuwa ekisa ekibiwangula onywezebwe nga mu kisa kya Katonda onywezebwe nga mu kukkiriza era okukuume mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu Amen. Bobereyo kana nawe yagala kuingira mu kalice. Kalice wakabaka bakatonda. Ekitibwa kya Katonda. Nenga tonaba toli muloko, tonalokoka, wandyagadde okulokoka. Gamba nti ayi Yesu. Mpulidde ekigambo kikutte ku bulamu bwange. Naye ndi mwononyi. Nsaba kwenenya mu maaso go. Saasire bibi byange. Nongosa. Ntukuza. Nzijja mu kitabo ky'abafu. Ompanike mu kitabo ky'abalamu. Nange njawatandika lugendo luno olw'obulokozi nsobole okutambula nga nyina wembalirirwa nga nyina ambuuzibwako nga waliwo antambulira mu lugendo nga yigwe Kristo Yesu Mukama wange nkukkiriza okubeera omulokozi w'obulamu bwange kubanga ntegedde nti wafa Katonda n'akuzuukiza mu bafu olwaleero oli mulamu ekyo nkikkiriza era nkyatudde n'akamwa kange nti ndokose Mukama jangu otule mu bulamu bwange jangu ofuge gye ndi jangu obeere omulokozi wange jangu obeere omufuzi wange jangu obeere omukulembeze wange
jangu bile katonda wangi nange ozikirize mbele omwana wo webali mukama kundokola mu Kristo Yesu mukama waffe amen nawe bali kulokoka mukama akwo mukisa familia yaffe ngazi nnyo tujisabidde mukisa mu linnya lya Yesu mukama batukolere bulungi obutayosa kubeera nga mugoberera programu zino ez'enjiri mukama bakole bulungi ku WhatsApp kweziri audio kweziri then na wano ku live Facebook kweziri aitu suya ne mukama bana batu yambi ne YouTube enetele kuguru wawo gwe tuyambe buyambi subscribing ate ne mikwano jo gisabe jituyambe ko but nawe abantu 10 tujja kwa suano kwa tuli ku YouTube live tukiza mukama nga bali omulamu kibye nabisoboka mukama batukolere bulungi aba tuonyeza akabiko nakandi batomedde abawo mukisa abawo lunako olulungi abawa kaungeza akalungi ataba oina macha malungi elinya lya mukama ligulumizibwe mu Kristo Yesu mukama waffe amen kama bawo mukisa siwe bulungi mwera.